okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ne? Apeta Spiced Curry Powder. Kakorewa Castle Scent of Spices ebusega. Kalina akawoowo. Ne? Echupa namaziga Hill Water. Bikolebwa ku mutindo gwa nsi yonna. Hill Water. Purity. Nothing less. Omukwano lero. Njagala otegere nti wampamba. Wotoli siria senywa. Zesebaka. Omukyala mu busiraamu omwami bw'abeera ng'asazeewo okubeera ng'amwasa asaba kyawulira kyayagala mu ekyo kye bayita amahare era omwami wamala okubeera ng'agamukwasa olwono nga babawoowa okubawoowa kye bayita nika kwe kubagatta ng'okugenda maaso wakati w'omugole omwami ne kyakya abeera azaala omugole omukyala mu ssaawa eno ey'okubiri mu pulogulaamu y'okwanjula n'embaga nga tukulisayo mulango tugenda kulaba omukyala eyawanvuwa n'alungiwa alina essanyu akolera mu wino n'omwami we bamuyita Rashida Nakayuki ng'agenda n'omwami we Rashid mwanje babeeronda batya yamuwadde amahare ge yabadde ayagala yasabye weekend ng'ali ebweru ku mwami amahare yagamuwadde ate nga yamugambye togenda bw'omu kankuwerekereko osobole okubeera ng'onyumirwa honeymoon ng'oli ebweru oh my god it was very nice tugenda ffena mu maka g'omwami g'omukyala topista decoration yabadde mulungi omukyala yayambadde engoye ennungi ddala n'atuuka n'okwambala ne gawuni n'omwami we naye n'akyusa era abo byabadde bingi abantu b'omu windo babadde basanyufu Richard's Hair Clinic yeyamukozeeko enviri ne makeup nitubeerawo nga tumukyusa nawe jangu otuwagire katugende ffenna eka bwami nkoni mu Masaka nkwagala nnyo tova ku Delta TV tukole Kolo kwa figuno guo kubiri, tuli Masaka, inanga tuli kuchalo, Ankoni, Kabwami, nga tuli makaga mchala topista, ya zalo mchala, American Height, alinesanyu, gubaita Nakayuki, wetutu, decoration bako seza wa baby pink, inanga yama dala bikide dala bulungi, dala, nga kakanyi wilo wazo. Kolo mchala ya kolebwa kwa Charitas ya clinic na tuwaba diwa nyo kufuwa kulaba titumu chuse mvili mweda bura afuloma awa kwa ura atuse baso semu nyumba ni baba gabula bebacho ni bajia ni bagemewa uluvanyumaro kubagema awa ndabwala bako mezao reporti elate wa semo elate Uganda elate wa nyabu elate Usiye mchiyo. Usiye bulungi mpozi mwe. Natuloze. Sati mwe tugemye. Continue. Tusanze mu mradde. Kosi. Umradde abadde wa labmonia. Echo bachi mugira mu ngalo. Nawo tugedde makuru ga gangi nnaje ayogera binonji kwa kubi mu ngalo. Omakbat. Okwe bazachi. Boka kila vika dola atano utani kano boka dola atano mwanje perfume dola atano twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa nga omukolo gwonna ogw'obuwangwa bayimbye ekitiibwa kya Buganda tukikumenga Allahumma nas'aluka khayra fi hadha al-yawmi wa kulli shahri ba'da Ramadan okufaananira kwa ddala n'omukolo gwasoose nabo baasomye dduwa okusobola okuteeka omukolo gwawe mu maaso ga Allah bati abaana bawaka bayitibwa basobole okubuuza ku bagenyi
yogera gamba baana bononefu sanso baba sebo akyogedde kyali basebo sanso baba banyabo kale bamuko erade banyabo erade buganda erade basebo erade nyabamuko kuliko amakubo zinadde emotoka toyazabeeru saba takola erade basebo erade bamuula mukuliko amakubo tebazabeeru saba takola ayatya Jali mulungi Ongere mane Zate kuonja nuluka Nechika kucho Eno Chikuyande nga kuwalesi wa sende Ono muko Baga nitulehe kienka niwaziweze What Eno jono jino Eba antumwe mkuleko kungalo kumukuru kwa mna mwe Yee ukuba angako kungalo Pamade mwato kumataka mweka masu Kutuine mese Kitange wana yugete vigia mwanangi ni nzira mwa mai mbunno banyi wa wasula mutwe yet ebu itani kila kuono ukulira indako omwane katoneka kasi kaseti kitange mwana ee squat oliva gama tijena kula kila kuna ubupe sabia kita kuomeka ee ee wama kuwata kitange ni nisongi reso nisonga nga ya simba kitange Natambulira mukuru wona. Tulabanta walina talanta. Oli omwana badali na talenta. Mukuru wona. Kitange wenjogere omwana akyali mu mmere bayinza omuntu alira musaaniko. Ani oyo? Yali omwana mulenzi mukuru wona. Asigaje. Mutowa. Yali ne mwenjoko omwana akyali manyo musajja nagule mmere bamulabira mukulia. Mwaka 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 Kitango ndio mwana ndio mwanyi nazi. Wewe wao. Aleto mwanyi asiga. Kitange zenduru nenga lozo. Ngamuleta. Mukuta uzisha. Ni dad. Sina ya furumi. No mulenzi. Jukira yabadde amazi. Okuzaalibwa bwatyo na Musa kechimuli. Ekimwawula ku bantu ba bulijjo. Ani Rwanaka Rwanaka iki Abange ngaro ziriwa Mwangi Bwana mulenzi ono bomuteka ku Facebook animira ko Kitange eriye rya mwangi wa pembengo kulu nyo Ibiyanja sene zezala bola bano buli omumu bende Ate boli bonewa za muslimu fiku baraka Allah kuongera mmane ndina moga kwa Yonge ni chiba sechila na mpongeli. Hei, karabi. Kabioga wao vidina. Kwa? Ewe ya nziza. Enyo maa, kuinga wanga bioga wao vidina. Kwa? Naba wakabalala na uba kumiwoni basobolo kubuza Sanso kubala bako basebo Nafte wa mula Sanso bala bako banyabo Kale wa mula Elade basebo Elade mula Siye mtano basebo Ngatula oza naka
n'omusiibi mutya bungi basebo mbalabe nyirira erate banyabo erate bamuula siyo mutano banyabo bulungi siyo tano muula bungi banyabo mukulika amakubo banobasaasira makubo fe tubavuze baabagambanga nti mukole saako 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 nga mwambadde eggomesa ezo bwe zityo n'abasimba akakadde nti mukwatira mwenna wamu fiku mbalaka alaku ate nkwongera mmane huyugira ate ondeeta amalala naawe kwata yogera ekyala nkwongereza papo mubuuzo amiina kwata mmane mubuuzo ntwala ddi akati ono aletedde banobawe birabo leeta ekisawo balowooza kyawedde mubuuzo ntwala ddi kolo gwabagagga kunyuma Sajja naso mukazi omulabira muwale nti mukwate muwale nti wakuwa ekimusumba okita abalabala batabu wakuwa ekimusumba okita temubikulira kanzu ku buko kale tuli ku buko mutwalewo omwamu nga bamuleetere buli omu gwasiibye ee mukazi apangwana situla abe mukazi situla Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baji ntulira ndiye jidda kwata mmane. Bana nyenya waka. Kuzika mviri, ne makeup, ne hamba de cream, ne silver, ne red. Baba bakonyi, omziki ne hajiwe. Baba yiri the seat. Mm-hmm.
Let's go.
mukyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals kukamukamu plaza ne Apeta Spiced Curry Powder kakolebwa Castle Scent of Spices ebusega kalina akawoowo ne Echupa n'amaziga Hill Water bikolebwa ku mutindo gwa nsi yonna Hill Water Purity Nothing Less omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa nzeseebaka nyabowowo